Yesu Kristo yeebazibwe, asinzibwe Katonda omulungi olw'ekisa kye ekirungi. Tumutenda, twebaza, tusinza, tumuddiza ekitiibwa n'amatendo kubanga tukoze bulungi. Yesu Kristo yeebazibwe, my sister, my brother. Twebaza Katonda nti oli mulamu, nange ndi mulamu, n'abantu bo balamu, ekitiibwa kiddire Mukama. Twebaza Katonda nti atwagadde mu biro bino. Twebaza Katonda omujjukiza omukulu eri obulamu bwaffe, mukwano gwange. Twebaza Katonda nti kubanga atwagazza nsonga era atukulembezza nsonga, ekitiibwa n'amatendo tukimuddiza. Twebaza Katonda abukeesezza, twebaza Katonda akutuusizza obudde buno. Mukwano gwange, ekyo ekitiibwa kya Mukama, tewali akigaba. Twebaza Katonda mu biro bino ddala. Ebiro bwe bituuka Katonda omujjukiza omukulu abeerako emmeme z'ateteeganya okuba nga zijjukiza abalala ekisa kya Katonda. Katonda ateekawo okujjukiza buli kaseera nti baana bange mwekumire mu kubeerawo kwange n'ebyo mwagala byonna, kubanga nze mbirina. Buli we mwekuumira mu kubeerawo kwange mugenda kuwangula ensi eno. Yesu Kristo yeebazibwe, my sister, my brother. Tugulumiza Katonda abukeesezza yonna gy'osinzidde, yonna gy'oli. Nze neebaza Katonda kubanga oli mulamu era muddiza ekitiibwa n'amatendo. Yeebazibwe akukuumye, yeebazibwe akuleze, yeebazibwe akuwadde ekyokunywa n'ekyokulya, yeebazibwe akugaseeko eby'ensonga. Ekitiibwa tukiddiza Katonda. Agulumizibwe akwagala, asinzibwe nannyini buyinza. Buli kaseera mukwano gwange fumitirizanga ku bulungi bwa Katonda, ensi ogenda giwangula mangu. Ensi egenda kwanguyira buli wonoba ng'ofumitiriza ku bulungi bwe. Naffe tuze mu kaseera kano twongere okufumitiriza ku bulungi bwa Kristo, twongere okwekweka mu Kristo, twongere okwewonga gy'ali kubanga mulungi. Era mu kaseera kano Mukama Katonda wange tuguddeyo emitima gyaffe nga twewonga awo w'oli mukwano. Weebale kutwagala, weebale gwazibye obudde n'obukeesa. Okikoze Mukama, otulese mu lwaleero Kabaka bakabaka. Ogulumizibwe ku Nnamulondo ye ntukuvu Katonda. Osinzibwe ng'emisana n'ekiro kubanga oli mulungi, oli wa kisa. Mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu, ettuntu lya leero Mukama tulikwasa, olunaku lwa leero tulukwasa. Obeereko omukazi n'omusajja gw'osomosa, obeereko omusajja n'omukazi gw'owanguza, obeereko omusajja n'omukazi gw'osisinkana mu byetaago. Yeggwe Katonda nannyini kisa, yeggwe Katonda nannyini buyinza. Abakazi bangi bakola misana n'abasajja bangi bakola misana, era abakazi bangi n'abasajja bawangula misana. Mukama tuzze Mukama ettuntu lya leero, emisana ga leero, enkya ya leero. Mukama obeeko omusajja n'omukazi gw'owanguza olwaleero. Mukama obeeko omusajja n'omukazi gw'owanguza omulabe Sitaani, oyo abadde amulemesezza okukwata ku bibye. Mukama tuzze emisana ga leero okuwamba obwengula obwo. Mukama Taata obeeko byote by'omukazi n'omusajja, obeeko omukazi gw'owonya ekirwadde, obeeko omusajja gw'owonya ekirwadde, mu linnya erya Yesu Kristo Mwana wa Katonda omulamu. Kitange twewonze emikono gyo ettuntu lya leero. Kitange twewonze awo w'oli Kabaka wa kabaka. Twewonze emikono gyo kubanga oli mulungi, osanyusa. Mukama obukeesezza. Tewaliwo omukazi na musajja asasudde budde bwe kukya n'ekibadde kisaakyo mukwano, kubadde kwagala ku Kabaka wa kabaka. Gabadde magezi go ago ge watonderamu omukazi oyo, nti ku lunaku olwo lunaku lwe lunaakya, nti ku lunaku olwo lunaku lwe lunaakya ng'awangudde. Mukama naffe tuzze okuyita olunaku nti wabeerewo olunaku olukya mu bulamu bw'omukazi w'omusajja oyo, mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Twaniriza ekisaakyo Mukama, akaseera ke tugenda okumala mu maaso go nga tusheyalinga ekigambo. Mukama obeeko gw'osumululya ddala, obeeko gw'owanguza ddala, obeeko omukazi n'omusajja oyo gubadde balina ekifo kye baggalira, nga baamuggalira ng'emisana lye baaliggalira nga talaba era nga tawangula. Mukama obeeko by'okola. Omukazi oyo n'omusajja ng'emisana lye ettuntu lye nga baaliggalira, abalala bafunira ebirungi nga ye tabifuna. Kabaka bakabaka tambula. Katonda wange sumulula. Kabaka bakabaka sumulula omukazi n'omusajja mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Kitange tuyita Omwoyo Omutukuvu atukulembere mu kaseera kano. Mukama wanguza abakazi n'abasajja, atukulembere mu kaseera kano ng'asumulula emyoyo gyonna egibadde gyawambibwa omulabe, egibadde gyakwatibwa omulabe. Mukama Katonda wange yita ng'osumulula buli mukazi n'omusajja oyo yenna gye yakwekebwa gy'atamanyi. Please
mukazi gwe musajja gwe nkuyita ekisa kya Katonda wonna baali bakweka omwoyo w'emisana nga talaba nga tategeera nga tawangula olwaleero nkuyita ekisa kya Katonda kikuwanguza emisana kikuwanguza emisana kikuwanguza emisana kikuwanguza emisana kikuwanguza emisana kikuwanguza emisana ogenda okutuuka mu kiro ng'ogenda kuwummulira oba ogenda kuwummulira awo mu kwesiima emmeeme eyo teriddamu kulota bubi Katonda bw'anaakuwanguza emisana tuzze nga tukowola ekisa ky'eggulu kituwanguza emisana tuzze okukowola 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 ekisa ky'eggulu kituwe ffeva emisana tuzze okukowola ekisa ky'eggulu kituwe obugagga emisana tuzze okukowola ekisa ky'eggulu kituwe ebirungi emisana tuzze okukowola ekisa ky'eggulu kituwe properties and properties emisana mu linnya erya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu tuzze okukowola ekisa ky'eggulu kibikole emisana mukwano gwange omuwala bamwanjule abantu balaba ayanjula balaba bamuwasa balaba abaana basoma misana mu linnya erya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu olwaleero nzize emisana lyaleero nze ettuntu lyaleero Katonda wakuwanguza emisana Katonda wakugatteko emisana Katonda wakuwanguza emisana Katonda wo akugatteko emisana Katonda wakuwanguza emisana mu linnya erya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu twaniriza ekisa kye mu masekkati ku mulima awo wooli nga tukowola feva ya Katonda mu nsi awo wooli wonna wooli tuyita ekisa kya Katonda ekyo kye bayita misana Katonda akugatteko emisana Katonda akuwanguza emisana Katonda akulaakulanya emisana Katonda akuwa ebirungi emisana Katonda akusukkulumya emisana mu linnya erya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu atenderezebwe Mukama my sister my brother twebaza Katonda nti mulungi n'ekisa kye kirungi bingi by'osobola okulaba mu bulamu bw'ensi eno era bingi by'osobola okukola naye waliwo abantu abayita mu misana nga tebalutegedde waliwo abantu abafumitiriza emisana naye nga balabanga obwazibu era twebaza omwoyo omutukuvu kitange tukugulumiza tukuwa ekitiibwa gwayogera n'emmeeme nti ebintu ebyo bye musaba abantu babikwatako misana kyolaba tukaabirira Katonda ebisinga tubikwatako misana si kiro buli kyoyagala okukwatako bakigaba misana Mukama Katonda akikuwa mu nsi ey'omwoyo ekiro nino kiwangula misana banka zigulawo misana ekitegeeza weetaaga okuyingira mu banka emisana ng'ojjayo oba ng'otereka weetaaga okugattibwako misana Yesu Kristo yeebazibwe buli kyoyagala okufuuka gwandaba kigenda kuva mu musajja ono misana gw'olaba gw'owuulinga misana Uganda obudde misana era Katonda abantu bali ku mirimu kati omuntu ayagala gattibwako buno obudde wake up my sister my brother kyoyagala oyagala kikubeeko misana owangule nnyo emisana okulaakula n'emisana ozimbe emisana Mukama kyova olaba atuma ekigambo nti kati agenda kusumulula emyoyo emisana akulaakulanye emisana kyoyagala oyagala kirabako n'amaaso amaaso gano gatunula nnyo emisana galaba nnyo emisana naye kiroba okakama kake ekiro gaterako ettaala eyongera okugamulisa galabe naye emisana oba olaba emisana gaba galaba wala Yesu Kristo yeebazibwe ebiro bya Katonda we bituuka bikola obuwanguzi emisana weetaagayo obuwanguzi emisana nzize kusharinga nawe kigambo misana weetaagayo ekigambo nga kigenda kugayidinga emisana weetaagayo ekigambo nga kigenda kukulembera emisana emisana tebaloota kubanga baba balaba ekiraba ekitegeeza Katonda ekirala gaba kirooto emisana n'akiteeka mu nkola kati weetaagayo ekibadde ekirooto kati emisana okikwateko oba ssente oba nnyumba oba bufumbo oba nkulaakulana oba bizinensi kati emisana okwata ku biruubirirwa bya Katonda bulijjo byosabira Katonda era tuzze Mukama atuyulize eggulu tube ku bye tukwata nga bya nsonga aleluya weetaaga misana akwanguyire misana bw'akwanguyira webaka bulungi agulumizibwe Mukama misana bw'akwanguyira ogenda kukwata ebyekisa
kyova olaba waliwo abantu ababeera ku mirimu naye nga n'omulimo gwagulabanga oguli mu kiro. Yesu Kristo yeebazibwe. Mukwano gwange yagala nnyo Katonda. Mukwano gwange kulembeza Katonda mu misanaali. Ebigambo bingi byogeddwa, owulidde ebigambo bingi ebyogera Katonda. Naye misajja misana ono bazimba misana. Abantu bizinesi bazikola misana. Munanga abantu bafumbirwa misana. Era wenjogerera wano waliwo abantu abagenda ku mikolo banona muwala misana. So kyoyagala kigenda kubaako misana mu ttuntu. Nsonga ki gy'oyagala ogamba Katonda olwaleero ng'omugamba Mukama kikole misana? Bino bye mbadde nsaba byesula nga nsaba njagala birabako emisana nga mbirina. Gwabimanyi. Yesu Kristo yeebazibwe. Gwamanyi misana wo. Waliwo oyagala okukyusibwa spiritual and physical. Physical ono goyagala okukyusibwa, oyagala okwerabako emisana ng'ovuga emmotoka ennungi. Sina kindi sawa zino ng'oli ku site. Sina kindi ng'abaana bakuweereza bifaananyi nti maama, taata, anko, kojja baabano bazimbibwe wati. Oba ontegeera bulungi. Njagala oddusa obwongo bwo otunuulye kyoyagala emisana. Katonda agenda kikolera mu linnya erya Yesu Kristo bana Katonda omulamu. Njagala otunuulire emisana wo. Naye mu butuufu kye njagala nga nze kiina kumbaako misana. Nkole ki ne Katonda wange? Ekitegeeza ngenda kukyusa essala y'emisana ne bwe mba nkola nti Mukama nkyusize emisana. Mpa omukisa emisana. Ngataako emisana. Mpanguza emisana. Yesu Kristo yeebazibwe mukwano gwange. Ekisa kya Katonda kiriraana abakazi n'abasajja abatunuulira misana ono ne bamukwasa Katonda. Kyoyagala ekirooto ogenda kikwatako misana lino. Yesu Kristo yeebazibwe mukwano gwange. Weebale kulemera Katonda. Weebale kulemera Katonda. Nga bw'omulemerako ekiro ku Bible Empire bw'oti bw'oba omulemerako emisana ng'omujjukiza. Fuuka mujjukiza wa Katonda. Yeebazibwe kabaka ba kabaka. Kyoyagala oyagala kirwako misana ng'okifuuse. Bwe luba lugoye ng'olwambadde, bweba motoka ng'ogivuga, bweba nnyumba ng'ogirimu, bweba bizinesi nga eguddewo ekola emisana. Atenderezebwe Katonda. Yagala emisana. Yagaliza emisana. Nawe Katonda agenda kuwa okwagaliza. Kwoyagaliza kuli agenda kuzza. Teweetika kusoberwa misana wabula wangula emisana. Yesu Kristo yeebazibwe. Waliwo kyoyagala okwatako ng'ekiro kibadde kirooto ng'emisana oyagala kikwatako. My sister, banka zigulawo misana. Amasomero gagulawo misana. Bizinesi ezisinga zikola misana. Naddala e Uganda. Kati gwe kiki kyoyagala Katonda akukwatizeeko emisana? Katonda akukwatizaako emisana n'owangula. Yesu Kristo yeebazibwe. Ensi eno gye tulabanga enzibu nnyangu nnyo singa tutegeera empitiro za Katonda. Obudde bukedde. Zizine zigenda kwera ssaawa 6. Misana tuku. Banka zigule. Abantu bagenda ku mikolo. Sina kindi abamu batuuse. Abalala bali ku sayiti bazimba. Abalala bagula ttaka. Abalala bakola byapa. Abalala bali ku embasi basaba visa. Ekitegeeza weetaagayo omukisa gwe bayita misana. Weetaagayo ekintu nga bakiyita misana. Land office zonna ziguddewo. Yesu Kristo yeebazibwe. Land office zonna ziguddewo. Waliwo Katonda wagenda okujjako ekizikiza. Ku maaso gano agalaba. Emisana amaaso tebagakaka kulaba. Togateerako ttaala. Gatunula. Agulumizibwe Mukama. Emisana amaaso tebugateerako ttaala n'ekiro gateerako ettaala.
ekitegeeza waliwo kyolina okulaba nga tokiteereddeko ttaala. Aleluya. Waliwo kyolina okulaba nga tumaze kuteekako ttaala. Kyekisa kya Katonda. Ebigambo byonna ebisinga mu nsi eno by'amagezi. Katonda yatuwa magezi. Ensi nnene. Buli kyoyagala mwe kiri n'akubanja amagezi. Akubanja ekigambo eky'amagezi ekigenda okukuleera okukwasa ebibyo. Yesu Kristo yeebazibwe, my sister. Zolwaleero nzize kukubirizanga nkubulire n'ekigambo. Manya omusajja gwe bayita misana aleeta ki? Omusajja gwe bayita misana agaba omukisa oba omukazi. Buli kyoyagala ogenda kituukako misana. Buli kyoyagala ogenda kiwangula misana. Daba wooli emirimu gyo gikola misana. N'ekyoyagala ekisinga kikwongerako misana. Ita Katonda akwanguyirize misana. Omusajja misana. Waliwo ekintu ky'owangudde kiro, ng'ekiro muwangudde. Ekiro osaba nnyo essaala. Naye nga Katonda ayagala n'emisana omuwambe. Wano ku Bible Empire. Kyova olaba Omwoyo Mutukuvu tumwebaza. Waliwo abakazi muli wano mundaba ng'emisana osiba weeraliikiridde. Emisana ng'osiba weeraliikiridde. N'ogamba naye Musumba ku Bible Empire anajja ddi? Waliwo abantu Mukama akuwa mukisa. Nga Bible Empire kati bwe buweereza bw'owuliramu emirembe. Ekyo nkuwadde Katonda akugulyeyo misana waatereere. N'eyakukyawa emisana akomewo mu linnya erya Yesu Kristo. Gwawulira ku Bible Empire emirembe. Katonda waakuviireyo misana. Akozesa ebyensonga. Akozesa ebyensonga owangule nnyo. Waliwo abantu Omwoyo Omutukuvu bannange Katonda mulamu. Atuma nagamba mwana wange dduka, abaana bange beeraliikiridde. Waliwo nannyini kigambo ekyo dduka. Naffe ne tuzisibira ku mugongo. Waliwo ebintu ebyekuŋŋaanya emisana ng'olina birumba misana. Yesu Kristo yeebazibwe. Nga bw'osaba ekiro nga kiro wamuwangula naye nga byekuŋŋaanya misana ne bikumalako emirembe. Kati no tubijjiridde misana. Mwana wa maama Katonda yakutonda akumanyi. Katonda akumanyi. Yensonga lwaki akutumira ekigambo kye. Ekikyo tunuulira obulamu bw'olimu. Bw'obulako ekintu kitono nnyo ng'okuba mu ngalo. Waliwo ebirina okubeera mu order nga gwakuba ddana mu ngalo. Nga birina kubeera just mu order. You to be in order. Abantu abagenda okutuuka bagenda tambula n'ebino ebigambo kambi kusomere mu Bayibuli. Engero 2 olunyiriri lwa 10. Kubanga amagezi ganaayingiranga mu mutima gwo. Kubanga amagezi ganaayingiranga mu mutima gwo. Emisana. Engero 2 olunyiriri lwa 10. Yesu Kristo yeebazibwe. Katonda alina okukyusiza olwaleero emisana. Buli mukazi ali ku Bible Empire n'omusajja. Katonda alina okuddamu olunaku lwo n'addamu n'akukyusiza misana. Omusajja misana n'akutuusa. Kubanga amagezi ganaayingiranga mu mutima gwo. N'okumanya kunaawonya, kunaawomeranga emmeeme eyo. N'okumanya
kunawomeranga emmeme eyo emisana. Amagezi bwe ganayingiranga mu mutima gwo n'okumanya kunawomeranga emmeme eyo. Waliwo ebigambo by'olina okumanya emisana. Waliwo amagezi agalina okuyingiramu emisana. Nti emisana abakazi n'abasajja bagula ettaka. Abasajja bateekateeka okuwasa abakyala, n'abakyala bateekateeka okufumbirwa. Kubanga emisana Katonda amaaso go togakaka kulaba. Olaba abafumbirwa, olaba abawasa, olaba abazimba, olaba abakola bizinesi. Emisana Katonda ataggulira ebigere by'otambuleko obeeko by'olaba nga bya nsonga emisana nga tokakase maaso. My sister, my brother, Katonda gw'osinza omumanyi. Katonda si kweraliikirira. Katonda si bizibu. Katonda agaba amagezi ne gayingira mu mutima gwo. Katonda n'akutumira amagezi. Katonda n'akulembeza amagezi. Weetaaga amagezi mu buli byonna by'okola. Si kupakuka engeri gy'okolamu ebintu. Weetaagamu amagezi ga Katonda. Bingi nnyo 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 ebyali tututte emisinde. Naye tukakkana olw'amagezi emisana. Oga ewagundi osijja kugendawo. Katonda akuwadde amagezi emisana. Era ogenda okuwulira w'otaagenze kubanga wasaba Katonda ne weekwata Katonda n'onyweza Katonda. Ogenda okulaba ng'akulabudde emisana n'otagenda wagundi oyo. Waliwo ebintu nnyabo by'olina okuleka emisana. Tolowooza nti emisana Katonda aba takulaba, akulaba kiro. Nedda. Ekirooto ky'oloota ekiro Katonda akiteekawo mu buli w'emisana. Ekirooto ky'oloota ekiro Katonda akiteekawo mu buli w'emisana. N'owangula n'olaba Katonda. Ekiro tuzinira Katonda kubanga aba akikoze. Naye akugamba nti mukwano gwange waliwo ekibulamu. Katonda n'akutumira ekigambo. Genda oggyeyo abaana bange bonna ababadde ku ttabi kweraliikirira. Genda obanone. Obagambe nga b'omukisa emisana. Nga b'amagezi emisana. Mpumuza emmeme emisana. Munange nga b'ebirungi. Paatugenda ogamba abaana bange. Naawe weegambe. Koze kale taata neeyanziza ekigambo nange nkyagala. Ne bwe mba nina gye ndi nziruka emisinde. Towadde tonsuubira kundaba. Okimanyi nti owangudde. Obadde tosuubira kulaba Bible Empire. Musumba Patrick obadde tosuubira mulaba. Naye kati gw'olaba. N'ensonga eyo gy'obadde onoonya Shira. Bwetyo bw'ogenda oggira bannakibuuka. Kubanga obadde tosuubira nti gwe sobola okubaako. Bwetyo weegenda okujja nga bw'obadde tosuubira kulaba musumba. Ky'omugabo. Bw'otyo Katonda ky'obadde omusaba we kigenda okujja kubanga obadde tokisuubira kiraba. Obadde tosuubira kikubeera ku gwe. Ky'oba tosuubira Katonda kyaleeta kubanga omwezize ng'atuma ekigambo. Bw'otyo bw'otalitegeera mbeera gy'obaddemu bw'egenda kuvaawo kubanga weesize Katonda. Era obadde omanyi nti bwe naatuuka obudde bwe bunaatuuka n'alaba musumba ku ssaawa 3. Katonda wo bamuyita opanga n'akupangira emisana akuggyeyo yonna gy'obadde. Kubanga waliwo omukwano gwange oli wano Omwoyo Mutukuvu mpulira ayogera nange. Okedde tobitegeera. Okeredde mu kuyomba, okeredde mu mbeera gy'otategeera. Katonda wo n'atuma ekigambo.
tinze nga bw'omukisa emisana ate nkyusa embeera nga byotasuubira ate nkulaakulanya nsumulula abasibe ne babeera n'eddembe. Waliwo Katonda w'alina okuwa omukisa n'akusumulula right now. Yensonga lwaki twekutte Katonda omutonzi w'eggulu n'ensi. Olw'amagezi ge gali gagaba. Waliwo Katonda kyagaba nga kikye nga si kya mwana wa muntu nga kikye nga ge magezi ag'enkalakkalira nga bwe buwanguzi obw'enkalakkalira bwe bugagga obw'enkalakkalira gy'emirembe gy'enkalakkalira. Nze olwaleero gye tunaamalira si nnyo kulwawo saawa emu bweti nze ngenda kusabira Saala Mukama gy'atadde ku mmeeme yange omwoyo omutukuvu gy'ayogera kubanga waliwo w'oyagala okuyingira emisana, waliwo w'oyagala okutuuka emisana gwandaba. Katonda wo yennyini yagenda okutuusaawo kubanga mulungi ate mwesigwa. Abakazi n'abasajja bali ku Bible Empire obala nnyo emisana era oyagala nnyo okuwangula emisana. Naye ekyakigaba bamuyita Katonda. Emisana Kristo agawa omukisa akulaakulanya agulawo banka akukwasa abeewamwe bye batakwatangako kubanga yakukyusiza emisana aliyo n'ekiro kyo. Waliwo abantu abatalina kitegeera ku ssaawa ey'omwenda ne mukyala muliri. Essaawa ey'omwenda zizino zigenda kwera ssaawa 6. Ekizikiza kyakwata ku nsi naye ku ssaawa ey'omwenda ku ssaawa ey'omwenda ekizikiza ekyakwata ku ssaawa 6 paka ku ssaawa 9 ensi yaddamu okulaba singa yayagala yalizikiriza ensi eyo. Essaawa ey'omwenda yakwegayirira Katonda buli kizikiza ekibadde mu bulamu bwo kiveewo. Yensonga lwaki omwoyo omutukuvu yatutuma ne mu ssaawa ey'omwenda. Ssaawa yakwegayirira Katonda. Naye waliwo ekirina okutuukako emisana Brenda. Waliwo Katonda obulamu bw'alina okukyusiza. Waliwo ekirina okuteeba eby'emisana. Wangi mukwano gwange. Katonda alina gy'alina okununula mu masabo gye baakutwala emisana abalogo. Katonda anunula omwoyo w'emisana. Sina kindi nga gwe weetwala nayo. Yesu Kristo yeebazibwe. Katonda alina okuwa omukisa emisana. Katonda alina okuwa ebirungi emisana. Buli kyoyagala okutuukako kigenda kutuukako misana ebisinga. Ekiro tuddayo Katonda mu maaso ge ne tuwummula n'atuwozaako ebikadde n'atuwa ebipya. Yesu Kristo yeebazibwe. My sister, my brother, mukwano gwange muwala gwe ayagala okufumbirwa. Obufumbo bwe bugenda kubeerawo misana. Era bali proposingo, bayinza okuproposinga ekiro. Naye okukyala kugenda kubaawo misana. N'okwanjula kugenda baawo misana. Ng'ensi eraba. Ng'abantu tebakaka maaso gaabwe kulaba. Tebagenda bateerako mataala okulaba. Ekisa tebakiteerako mataala. Yesu Kristo yeebazibwe. Embeera gy'obadde oyitamu abantu beeraliikirira nnyo emisana. Naddala mikwano gyange abali e Bulaaya naawe ali wano e Uganda. Bw'otunuulira obudde bwo emisana weeraliikirira nnyo ng'oli mu kukola ate nga bwe waliitidde Yesu mukole naye. Okimanyi nti nakibuuka olina kuyita Yesu okukola naye emisana. N'omugamba Mukama gy'atukole ffenna. Kubanga toliwo ku lulwo mu nsi eno. Naawe wootuuse abadde
waliwo ebigambo oluusi bye tuwulira nga bimenya emmeeme n'olaba omukazi n'omusajja oyo ng'alaba kyafuusa abadde ye. It's a pity. Naye nga Katonda yasaasidde. Ffenna Katonda yatusaasidde nze naawe. Omukono gwa Katonda gutuyisa emisana ne gutukwata bwe tuti. Olwaliro mukwano gwange omukono Katonda gwadde omukono gukwatemu. Ti mwana wange jangu tugende kutwale mu buwanguzi. Naawe wennyini w'oli. Katonda akuyitidde awo akugaggawaza kulaakulanya akuwa amagezi. Amagezi n'okumanya n'okutegeera. Katonda akwatiddeko emisana wangule. Oyina kuyita Yesu mukole naye. Ebiro bigenda kutuuka nga misana yakwangwira mu maaso ga Mukama Katonda omuyinza w'ebintu byonna. Tunuulira Katonda nga tunatunuulira nsi bwekuwese. Tunuulira Katonda wakutuusizza emisana. Kiki ky'oyagala okulaakulana emisana? Ye waawe oyagala okuyingira mukwano. Waawe oyagala okuwangula emisana. Waliwo omukazi olwaleero oli mu Amerika, oli Canada, oli UK, oli mu nsi ezigaba obutuuze. Naye mu butuufu empapula zo zibadde zigaaniddeyo. Oli mu nsi ezigaba empapula. Nze nzize kuyitira mpapula z'emisana. Katonda bakulicognize emisana mu bantu be bawa obutuuze oba abantu be bawa visa ne tiketi. Waliwo abaana abaagala okudda e Uganda nga visa ye ebadde ekyabuze nga baganye okuwa visa. Katonda atunule mu bintu by'emisana bakufunire visa mangu ddala ne tiketi ng'okomyewo. Naawe ali mu nsi eyo ogamba waka pamiti embuze simanya biki bibuze. Asobola omusajja misana ebintu bikolebwako misana. Yesu Kristo yeebazibwe. Waliwo abaana nga bagala kudda naye kubanga tebawaddeeyo maaso gaabwe n'amatu gaabwe eri Katonda singa kyagwadda. Naye ekisa kya Katonda kiyita buli lunaku. Ekisa kya Katonda kiyita. Yensonga lwaki akutumira ekigambo ky'amagezi nti akusobola emisana. Asobola okusumulula emisana, asobola okugabirira emisana, asobola okuwanguza emisana. Woofiisi z'ensi ziba nzigula emisana. Ekitegeeza osobola okuwangula emisana. Woofiisi z'ensi nzigule. Ffenno kati tusaba ssaala ate nomukampowoozi nti buli mukazi n'omusajja aliwo emisana ng'oli ku Bible Empire emisana. Katonda akuwanguza emisana. Katonda akuwanguza emisana. Ky'oyagala kyonna mu kiro kiba kirooto. Katonda kikuwanguza emisana. Katonda akuwanguza emisana. Katonda akuwa omukisa emisana. Katonda akwase ku bintu emisana. Emisana amaaso tebagateerako ttooki okulaba. Yesu Kristo yeebazibwe. Emisana amaaso tebagatoolako ttooki okulaba. Ekitegeeza waliwo oyagala okutuuka misana, waliwo oyagala okuwangula misana, waliwo oyagala okutambula misana, waliwo oyagala okuwangula. Buli kyonna okulaakulana, abantu abasinga bakulaakulana misana. Katonda abagattako misana. Olwaleero nkuyitira okukulaakulana emisana, nkuyita okuwangula emisana, nkuyita okuyingira awo emisana.
nebaza omwoyo omutukuvu atuma akuntumidde mukwano gwange gy'oli. Ekisa kya Katonda kintumye gy'oli. Katonda akuwanguza emisana. Baako ebigambo byogera 15:2-3:4. Mukama kino kimpanguza emisana, kino kimpanguza emisana, kino kimpanguza emisana, kino kimpanguza emisana. Omusajja agenda ku proposing oba omukazi mugenda kuteesa misana muwangule. Ebintu mubigule misana ebyabakadde bambi muwangule. Yebasibwe Mukama mukwano gwange. Waliwo kyoyagala okutuukako nga misana, waliwo kyoyagala okuwangula nga misana. Weetaaga okulaakulana misana, weetaaga okukola bizinensi misana, weetaaga okusoma omaleko misana. Waliwo abasajja n'abakazi oli mu kusoma, naye weetaaga Katonda akuweeyo amagezi ag'enjawulo, akuwe feva ey'enjawulo emisana, ng'ensi bwekulaba ekuvunnamira olw'ekisa kya Katonda kyakuwadde. Yesu Kristo yeebazibwe. Abantu bazimba misana, banka zigulawo misana. Buli kyoyagala okikola misana. Kati weetaaga Katonda akuwanguza emisana, akuwe amagezi emisana, akutuusa emisana. Mukwano gwange tunuulira nnyo Katonda, weesibe Katonda, weesibe Katonda. Katonda akumanyi. Ffe tuli bajjukiza ba Mukama. Katonda akumanyi ensonga lwaki akuwa ebigambo bino. Engero 2 olunyiriri lwa 10. Kankugattireko wano ku bigambo bitono nnyo. Kubanga amagezi ganaayingiranga mu mutima gwo, n'okumanya kunaawomeranga emmeeme. Okuteesa kunaakulabiriranga, okutegeera kunakuumanga. Oba ontegedde bulungi? Owulidde ebigenda okukuuma, ebigenda okulabirira. Okuteesa kugenda kukulabiriranga kukuuma emisana. Yesu Kristo yeebazibwe. Gloria. Okwanjula kugenda kubeerawo misana. Kati tuyita Katonda emisana, atuwanguza emisana. Waliwo ekigambo nga kya misana. Katonda nga bw'olaba nti tokaka amaaso go kulaba. Tewaliwo omukazi akaka amaaso ge kulaba. Tosobola. Amaaso g'emisana tuteekako ttaala. Ekitegeeza weetaaga ekisa kya Katonda nga tekiteekebwako ttaala okubaako. Weetaaga ekisa kya Katonda nga tekiteekebwako ttaala okubaako. Weetaagayo embeera egenda okukyusa obulamu bwo nga tegenda kusooka kuteekebwako ttaala switch gw'okuwangula. Amagezi. Weetaaga amagezi emisana. Weetaaga emmeeme yekusibwe emisana, esanyuke emisana. Njagala ombuulire gwandaba. Shuwale singa Aneti saawa zino simbudde emmotoka ye ennungi, ovuga totaddeeko na mataala, n'emmotoka emisana teziteekako mataala. Weebale Mwoyo Mutukuvu. N'emmotoka emisana teziteekebwako mataala okwako kugenda. Ovuga olaba. Weetaagayo ekisa ng'ogenda kuvuga ng'olaba gy'olaga. Emisana. Omukono gwa Mukama omukono gwa Katonda ogwakubumba. Ekisa kya Katonda ekikwagala kikola misana nnyo. Ekiraba ali mu kurefreshinga kuzza bujja ojjo wangula emisana. Ekisa kya Katonda ekiro kikuzza bujja okomewo misana ofuuka omujja owangule. Nze Mukama kyantumidde ekigambo gy'oli.
nti waliwo bw'oyagala okukwatako emisana, waliwo bw'oyagala okulaba ng'ogamba yes thank you lord okikoze, ng'olina documenti z'onoonyereza ebbanga. Ennyumba enaaterera bagizimba misana, tebagizimbira ku ttaala, kubanga amaaso Katonda ge yatonda gaba galaba nnyo. Baako ky'ogamba Katonda emisana kikuwanguze for life. Obwesigwa bwa Mukama Katonda bwe weetaaga munnange. Buli mukazi n'omusajja adduka emisana, oda n'agikola misana, engoye bazigula misana. Banange genda ono yatunda gomesi ennungi, ono yatunda ekkanzu ennungi, ebyo tugenda okutwala babikola misana si kiro. Olaba nti weetaaga misana, Katonda akwanguyize. Ng'atuma ekigambo nti mwana wange nzize kukyusa misana w'abaana bange. Byonna bye mbaddeko mbiresse, nzize misinde. Ebigambo bye tusoma bya magezi. Kubanga Zabbuli 2 olunyiriri lwa 10, kubanga amagezi ganaayingiranga mu mutima gwo, n'okumanya kunaawomeranga emmeeme eyo. Okumanya kunaawomeranga emmeeme eyo. Okumanya kunaawomeranga emmeeme eyo ng'otambulira mu kisa kya Katonda, wamma nga naawe akufuddeko omuntu. Ng'amagezi, kubanga amagezi ganaayingiranga mu mutima gwo, n'okumanya kunaawomeranga emmeeme eyo. Okuteesa kunaakulabiriranga, okutegeera kunaakukuumanga. Katonda ng'akuwa package nga zibeera mu gwo omuntu ogwo, amagezi nga gayingira mu mutima gwo. Emisana ng'ogamba byesikola kiro n'emisana sigenda kuddamu bikola. Kantunuulire Katonda. Let me focus on my God. Ng'ofokasinga Katonda emisana. Ng'ogamba emisana abantu bafumbirwa, abantu bazimba, abantu bakulaakulana, banka ziba nzigule, ebikubo biba bigule, nti abantu bakola bizinensi. Oba nayise mu kirooto ki misana, ye misana agenda kumpanguza. Munange nga Katonda akikola. Katonda, by the way, my sister, my brother, gwagobera Bible Empire. Focus on your God. Focus on your God. Focus. Tunuulira Katonda in whatever situation. Tunuulira Katonda. Ensi eri mu kulaba, tolaba mpozi ensinga gy'oli mu kiro. Abantu balaba buli muntu atambula misana. Era abantu bagula mmotoka misana mu nsi yo Uganda. Goyinza okuba ogula online. Buli kimu kitambula emisana. Ekitegeeza nze nkuyitira omukisa gw'emisana. Katonda akuwa omukisa. Wulira katusome Bayibuli. Zabbuli 3 olunyiriri lwa 13. Zabbuli 3 olunyiriri lwa 13. 3:12. Aweereddwa omukisa omuntu alaba amagezi n'oyo afuna okutegeera. Aweereddwa omukisa omuntu alaba amagezi. Kati oli mu kulaba amagezi ga Katonda mukwano. Gwoliko nawe kati otandise okukiriikinga, kati otegeera nnyo. Omanyi lwaki? Onoonyeza Katonda. Katonda tasobola kutuma kigambo nga tekiriko bannannyini kyo. Aleluya. Katonda buli watuma ekigambo wabeerawo bannannyini baakyo nga gwe musingi. Gwe musingi gwa kigambo.
katonda kyatwala mu maaso gwe musingi gwe gwatunuulidde gwe musingi katonda gwatwala mu maaso gwe saiti kristo gyali mu kuzimba gwe katonda gwali mu kuteekerateekera nga bw'olaba abasenga ne bakoje babulirira abantu nti omwana muntu aleke wasengawe nanti ebiro bye bituuse kati katonda ajja neyeebulirira abaana be kubanga nnyabo ogenda kukola binene sebo ogenda kuvaamu binene kyova olaba katonda tatuwummuza ate naffe tetwagala kuwummula bw'atuma meseji y'omuntu ng'oli agitwala munnange ng'awangula ng'akyusa ogenda okuwulira ng'oli ajulira nti bwe nalaba musumba Patrick byali musana ssaawa 5 nga binsobedde nga nina ekibuuzo ku mmeeme yange mukama nampa ekigambo n'ekitegeera engeri gengenda okwandolinga mu issues yesu kristo yeebazibwe kyoyagala katonda agenda kikuwa misana kyononyereza ebbanga katonda agenda kikuwa misana agenda kigattako misana nasuuna kyova olaba ekintu embeera gyoyagala okubaako egenda kubako misana ate ogenda gikwatako misana yensonga lwaki tunoonya nnyo amagezi ga katonda waliwo katonda bwagenda okutuusa emisana katonda akwanguyiza emisana katonda akuwanguza emisana ebibyo bijja emisana kati bibadde mu nsi ya mwoyo kale katugambe bibadde mu kiro kati wetagabbire bako misana mu buliwo obikwateko olwaleero nsabira omukazi n'omusajja kugambye leero wansi mukazi gwe gwali ku Bible Empire musajja gwe katonda akwase ku biruubirirwa bye emisana buli kyonoonya akikuwe emisana okikwateko obeere nakyo ate okifuge kubanga mukama mulungi embeera yonna gyoyagala oyagala kikwatako misana ekiraba atu baba beekwese mu nyumba kyoyagala oba mbaga njagala otunuulire oba omuntu akola bizinesi kyoyagala oyagala kikubeeko misana gwandaba tunuulira nnyo katonda leka okyuse obwongo bwo otunuulire misana nti katonda asobola okuwanguza naawe katonda yakuwa amaaso olabe bawanguza emisana naawe akuwanguza katonda akuwanguza ennyo waliwo abakazi saawa zino n'abasajja bali mu kwetala waliwo ekirina okubaako nga bw'olaba embaga yange yaliwo lwakutaano nga luno oba embaga yaffe yaliwo Friday naye yaliwo misana infact saawa zino twali mu church kubanga twagattibwa ssaawa 6 buno budde twali mu church olabe batugatta emisana nkusabira bakugatta emisana nkusabira bakugatta emisana webala omwoyo omutukuvu atuma saawa zino ziri 6 embaga yaffe yaliwo misana saawa 6 ku 7 kyali kiwedde okulakula n'emisana owangula emisana katonda akuwa embaga emisana yaliwo lwa Friday ngeru era netugattibwa waliwo embeera gyoyagala okuwangula emisana waliwo oyagala okutuuka emisana byonna olwaleero njagala otunuulire kiki kyoyagala okubaako
era ne bwoba oyagala sente ngwena kyoyagala okugula bagamba lindako emisana bukye bagulewo banka ku ssaawa 3 ogenda ofune sente ogenda obigule. Ekitegeeza weetaaga Katonda akugulyewo banka emisana nga naawe osevinga nga naawe otereka ku sente ng'olina ku sente. Weetaaga okukwata ku byapa emisana kaka. Kyoyagala okubaako kigenda kubaako misana. Emisana tebakaka maaso gano kulaba. Tebagateerako ttaala. Olaba nga bw'oyagala. Nkubulya ekyewuunyisa. Omuzibu atalaba tasobola kutambula n'agenda ku kkubo mu nzikiza. Akitegedde akubira Yesu mu ngalo. Omuzibu atalaba ng'akwata akago ka sitiiki simulaba nga yatambula kiro. Naye emisana asobola okumanya nti mpita wano nkwata wano ntuuka wano. Naye kiro tasobola. Bikkula nnyo amaaso g'omwoyo eri Katonda wo. Bikkula nnyo amaaso g'omwoyo eri Katonda ogenda kutuuka. Kubanga ekisa kiramu n'okwagala kwe kulamu. Embeera yonna gy'obadde olaba spiritually olwaliro nkuyitira omukono gwa Mukama Katonda oba waliwo kyali kyekkolebwa misana oba nga gwe weetwala mu masabo Katonda anunula omwoyo otandika okulaba mu misana ng'oli ne Katonda ate ng'owangula ne Katonda mu linnya erya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Katonda akugatteko emisana, Katonda akuwanguza emisana, Katonda akulaakulanya emisana, Katonda akutuusa emisana, Katonda akugatteko emisana, Katonda akuwa omukisa emisana, Katonda akulaakulanye, Katonda akugulirawo amawanika ge, Katonda akugulirewo ensi emisana, Katonda akukwase ku butuuze emisana, Katonda akuwa ebisinga obulungi emisana mu linnya erya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Emirimu mingi gikolebwa misana ekiro tegikolebwa. Ekyo nkikuyitidde nga tubulayo eddakiika zaffe 10. Ennyumba gyoyagala okuzimba ne poloti ebyapa ofiisi zikola paka 11. Ekitegeeza waliwo woyagala okuyingira nakibuuka ng'oyingirawo misana ogyewo ebibyo misana obyetika obikube wano misana otambule ng'owangudde misana mu linnya erya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Waliwo kyoyagala ogenda okukalakala nakyo ng'oyimba Ebeneza misana nti Katonda asaasidde omuwala oyo omusajja oyo. Amagezi yita amagezi mu misana alyo ga Katonda. Buli kyoyagala okusemberera n'okukwatako mwana nyawo enensi lugendo tusigala tutambula. Bwe tuneeyuna okuyiga kwa Katonda tugenda tutuuka ffenna. Kabi tuneeyuna okuyiga kwa Katonda kwangu nnyo. Njagala ofumitirize ku bigambo bino kaka Shira kubanga amagezi ganayingiranga mu mutima gwo n'okumanya kunaawomeranga emmeeme eyo, okuteesa kunaakulabiriranga n'okutegeera kunakuumanga. Ebigambo ebyo byensomye n'obiteeka mu misana ogenda kumanya misana kyeki, omanye ekiro kyeki, owangule nnyo emisana. Mukwano gwange byoyagala byonna bye tusaba ekiro tuba tukubira dansi Kristo ng'amaze otuwanguza. Naye oba oli awo ng'olikubira lookola omwoyo omutukuvu n'agamba dduka misinde genda oyogere n'abo abali ku Bible Empire abasobeddwa. Kubanga mukwano gwange osiiba osobeddwa sina kindi osiiba mu bitagasa ebitakwongerako. In fact ebikujjako eki tuli mugundi mukwano gwange tuli mu ngero 2 olunyiri lwa 10 ne 11. Buli wono yayanira ekyo n'ogamba maama amaziga gabeerawo ekiro
naye essanyu linajja nga bukedde ekitegeeza abeekwata katonda emisana katonda abawe essanyu nga bukedde katutukeere naffe tunoonye amagezi ga katonda emisana akola ki onoonyereze nnyo gulawo nnyo amatu ge emisana katonda n'akuwa omukisa mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu ffe twebaza kubanga atuwadde ekisa emisana olwalira kunoonya emisana munnange azze kugattako kigambo kya value emisana azze kugattako kigambo ekigenda okulaakulanya ekigenda okukusa emmeeme eyo ekigambo kyakulya ekitukulembera mu bwakabaka bwa Katonda ekitwongerako ebibye kubanga biva gyali waliwo ebiro ebigenda okuyitawo otuuka ebiro okole bwoti ogane Mukama wampisaawo otya wa Yesu Kristo yeebazibwe twebaza Katonda olw'etuntu lya leero era nva waggulu nga ngamba bwe nti Mukama Katonda wange oli wa kisa oli mulungi weebala olw'ekigambo ky'emisana ga leero otulaze bingi mu mwoyo gwaffe nti obikola misana era obigatta ku bakazi n'abasajja misana Mukama Katonda wange buli mukazi oyo abadde yeraliikirira buli musajja abadde asiiba mu kweraliikirira mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu na kyonna ekibadde kyezinga ku nnyumba y'emisana mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu kabaka bakabaka mpitira omukazi ono n'omusajja ebyo byonna byabadde alaba spiritual ng'ayagala bimbeeko nga tamanyi bibinambaako ng'agamba Mukama nze naabeera bwe nti nze naakola bwe nti yegwe Katonda agaba yegwe Katonda akulaakulanya yegwe Katonda agaggawaza yegwe Katonda awanguza kitange nangirira omukisa ogwo n'ekisa kyo ekyo ekirabirira abaana b'emisana ekiwanguza abaana b'emisana ekituusa abaana b'emisana ekigaba amagezi emisana ekireeta okuteesa emisana ekireeta okutegeera emisana Katonda omwesigwa eri abakazi n'abasajja bali ku Bible Empire ng'alina kyabadde anoonya emisana naye ng'akinoonyereza emyaka nga takiraba kabaka tambula eri omukazi n'omusajja ng'ogaba kyenkanyi mu linnya erya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu kitange tambula weeraga eri abakazi emisana weeraga eri abasajja emisana yitanga ogaba ebyekisa yitanga okulaakulanya emisana yitanga ogattako ebirungi emisana yitanga ogattako ekisa ekitalina bwenika emisana mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu mpita omukono gw'Omukama gusensera eri abakazi gusensera eri abasajja mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu leka ekisa kyo kirabisibwe eri abakazi n'abasajja bali ku Bible Empire Mukama weeraga ennyo kitange weeraga ennyo Yesu ogulumizibwa ennyo Mukama eri abakazi n'abasajja emisana Katonda wange ng'oteekawo ebyensonga ng'oteekawo ebyesimba nga biri mu mannya g'abakazi n'abasajja mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu gwe Katonda agaba poloti emisana gwe Katonda agaba mayumba emisana gwe Katonda agaba obufumbo emisana gwe Katonda agaba amamotoka emisana gwe Katonda agaba ekisa emisana gwe Katonda aggulawo banka emisana baako omukazi gw'oggulira amawanika baako omusajja gw'oggulira amawanika emisana Katonda omwesigwa taata ebyo bye tusaba mu nsi ey'omwoyo ku nsi eno kwebirimu buliwo kabaka taata nangirira ekisa kya Katonda ekikulembera abakazi n'abasajja nga bayingira banka Mukama nga balinayo ebinene Mukama nga balina etterekere ddene Mukama nga basumuluddwa Mukama financially Katonda omwesigwa physically Mukama taata kabaka taata leka omukono gwo gutambula ennyo emisana lya leero ttuntu lya leero watugambye Mukama nti emisana tetukaka amaaso gaffe kulaba tetukaka amaaso gaffe tetugaterako ttaala okulaba mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu baako omukazi Mukama gw'osukkulumya baako omusajja gw'otuusa mu kisa kyo ekyo kabaka mu mukono gwo Yesu kabaka omukazi oyo alaba ennyo omusajja oyo alaba ennyo kubanga ekisa ky'emisana tebakikaka kulaba omusajja oyo olwaleero takakibwa okulaba ebibye omukazi oyo alaba ebibye nga takakaddwa omukazi oyo atuuke mu bwakabaka wa Katonda okwesiima kubanga watugamba Mukama ti bwe tunalabanga omusana tunabanga tulabye maaso go Mukama nga bwe tulabye amaaso go gaakire buli mukazi n'omusajja gaakire buli mukazi n'omusajja anoonya gaakire buli mukazi n'omusajja ayayaana gaakire buli mukazi n'omusajja ayiga amaaso gaago watugamba buli tunalabanga omusana tunabanga tulabye maaso go
Mukama naffe tulabye amaaso go, tuwe ebyekisa, tulangireko ebirungi, tugaggawaze Mukama, tuwe omukisa Mukama mu nsi yo, twakizeeko ebirungi Mukama, tulangireko ebyensonga. Kabaka taata, mponze omukazi oyo n'omusajja oyo mu mikono gyo. Katonda wange omukazi oyo kakulabe, omusajja oyo kakulabe, kowanguza omukazi oyo, kowanguza omusajja oyo, mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Aga amaaso go ge tulabye, naffe tusaba byakisa, naffe tusaba buwanguzi. Kabaka taata, buli mukazi n'omusajja abadde ku Bible Empire etuntu lya leero Mukama, amaaso go ke gatunule nnyo ku nyumba eyo gy'apangisa, ke gatunule nnyo awo wapangisa, buli kyabadde nga talina capital wa bizinensi, leka amaaso go gatunule nnyo kwabo abakazi abanoonya capital, abanoonya obufumbo obutukuvu. Kabaka, ebyo byonna tubiyise, ebyo byonna tubikoowodde, ebyo byonna tubiyayanidde, ebyo byonna tuwanise emikono gy'oli Mukama, nga tugamba oyinza era obisobola, mu linnya erya Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina era amiina. Mukwano gwange twebaza Katonda kubanga akikoze, akikoledde gwe nange, era omukono gwe weguli. Katonda yatugamba bwe tunalabanga etuntu oba emisana tunabanga tulabye maaso ge. Mukwano gwange tunula ku maaso ga Mukama Katonda omugambe gakolere ebirungi, onolaba ebirungi mu nsi eno. Mugambe akugulira ebirungi onobiraba. Wamma onwebazanga Katonda buli nkya yenkya, onogulumizanga Katonda buli nkya yenkya, kubanga awesigwa. Twebaza Katonda olw'akaseera kano, tumulize ekitiibwa n'amatendo. Ayongere akolera ebirungi eby'ensonga, ayongere akusukkulumye ennyo paka ng'otuuse mu bibyo mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Bannange abanjagalire, twebaza Omwoyo Omutukuvu oyo atuma, ffe tetusobola kutenguwa ng'atumye. Bannange akunjagalire, ayakize amaaso ge mu bibyo, olabe ekisa kya Katonda mu nsi eno ey'abalamu, mu linnya erya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu. Akumpeera omukisa okutalina kuyinika emisana, akuwanguza emisana, akutuusa emisana, ekisa kye kikulera emisana nga kikutwala ewali ebibyo, wamma nga buli woyingira ng'owangula. Eri omukazi n'omusajja oyo ng'onoonya empapula, ng'olina empapula z'obadde onoonya, Katonda wazikoleko emisana. Katonda wazikoleko emisana. Mbatumiddeko mikwano gyange, mwebale kulemera Katonda. Nakibuuka, Tone, my brother, Kaka, ndabyeko awo Nabankema, ndabyeko ani omulala, ndabyeko Prosi, mwenna ndabyeko buli omu. Katonda omwesigwa akikole. Webale kulemera Katonda, nyweza Katonda. Tobeereeyo ng'olina ekikutta, ng'owulira kikutta omutima. Ffe Mukama ebyo yatuwaako obuyinza, tobeereeyo n'ogamba nti kino nga kimazeeko emirembe. You share. Ng'olidde mukwano gwange, osharinga ne tukkiriza Katonda n'akola ebyekisa. Batumiddeko mikwano gyange. Katusinkane ku ssaawa 3. Kino kibadde guno kubadde kwagala kwa Katonda na mukono gwa Katonda. Katonda akuweeremu ebirungi Shira, akuweeremu ebirungi Stella. Katonda akolere ebyekisa mukwano gwange. Katonda akutandikireko awo wooli Tone, awo wooli awo Tone, nsubira naawe ensi gy'olimu kati misana. Simanyi budde ssaawa mmeka naye mmanyi nti misana. Buli mukazi ali wano ku Bible Empire abasinga muli Bulaaya, naye manyi obudde bw'oli misana. Just tutunuulira ekisa kya Katonda emisana. Bannange Katonda agenda kukola bulungi. Florence, wooli misana, buli kyoyagala okubaako kirina kubaako misana. Saaba misana, ita misana gateeka ebyekisa mukwano gwange. Wooli bangi abali wano ku Bible Empire n'abakuuza misana ssaawa zino, simanyi wa wooli, naye misana. Saaba omukono gwa Mukama emisana, gukuwanirire emisana, gukutuuse emisana, gukulembera emisana, gukugatteko ebyekisa emisana. Awo ogenda okulabira Katonda mu bulamu bw'ensi eno. Baagala nnyo nno ddala, naye misana aleeta ebirungi, misana awanguza ebirungi, misana akulembera ebirungi, mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Abanjagalire, ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala kwa Katonda n'okusa ekimu kw'Omwoyo Omutukuvu kubeere naffe ffenna n'eri abooluganda bonna mirembe egitaggwaawo. Amiina era amiina.